Ate nga Sara kunyumireza bunyumireza. Tulina Namwanja Sofia, Jamada Kafeero, firimu nyingi mwe tumulabye, Sematimba Moses, Lubowa Ahmed, Segujja Amiso, Omuziranjovu Zamunyi, Muhamudu Conrad, Peter Yiga. Kaakano beetegekedde olutalo olw'okulabika nti balwanyisa abaagala okutunda ettaka, naye nga kyetwategedde, abantu bano bonna bawamu bakika kyekimu. Kati bano nga batuula abooluganda babiri nabo nga bebakkaanya. Yakola ebyo. Yakoze ebyo, agambye nti abaguzi, abagambye nti wali ttaka lya Kati ono yabadde abuliddeko muganda we ku kintu ky'okutunda ettaka, naye ate ekintu ekizuuse, kirabika property master yagobeddwa, ate nga n'omuguzi yabadde abasuubiza obaleetera ssente. Yadde obutulemesa ku ttaka eryaffe oba Kali nga amugamba obasaaga n'okusaaga, ani gwe balemesa ettaka? Abaguzi bo babadde bala Abaguzi banagula, aba bagenda kugula. Bagambye ajja bati Era Wulira. ono abagambye nti webagereza kujja abatemi Nga baziri. Sente bwe ziba, sente weeziri, naye abatemi betutidde. Kati kola. Kati nkubuulire, bwe baba nga batemi, Yisi. ffe tujja fuuka abasaayi. Isima wali omanyi okuyoola ekigo? Atese. Tetusobola kuleka nti tulemesebwa mu mbeera ng'eno. Genda be. Ekintu mu mbeera ey'okwejja mu bwavu, tulengedde awali ekkubo, ate oli aliggalire, afazaali naffe tu. Kututegeera. Ekyo leka naye kwefuula bw'otyo. Gwe bagambye nti bakulaba bakuvuma ebiwala, ate abagaawa bakwera busiru. Huh? Nga mpulira amaloboozi gabali. Tugenda maaso. Genda maaso. Kakati n'ensonga eri ku kyalo kuno, Munange, ebintu si birungi. Ettaka libadde ki? Kati ekiri ewa bano, Bugono kabugo. Kali ng'amugamba ni kabugo. Bonna. Yagudde ku property master Isima gwe yabadde agambye batunda ettaka. Gogula ettaka. Era yabaganye okugula ettaka, yabagambye agenda batematema. Ettaka liyo omusaayi gwa Ng'abagane mwegendereza, ettaka lissa newa bantu bangi. Yayiwa omusaayi. Bantu nga baffe ewaffe. Ettaka. Ettaka, abantu abakanira ettaka mwegendereze, ab'ebuduuda lyaziika baziike. Tya, kuba bafudde bangi. Naye Nsonga Ono naye bw'awulira entalo z'ettaka, ettaka alabira ddala ng'ekintu kino balina okigenda empola. Ye tusabe Mukama. Yamugaa ensonga tuzikwate tuzikwase Katonda yamanyi egenda maaso. Yagamba ensonga bazikwase Katonda. Ah, si bibi, mbisimba era mbyagadde. Ah, Omuguzi okuva luli muguzi yakomawo, ono yatunda kayungirizi, abatunda beebo. Tubyagadde. Bakkiriza. Olina kyewaŋŋamba. Ettaka. Bintu byabaluganda bonna nti bonna balina bakkaanya kimu era balina kubeera abalanga. Kali ng'amugamba, waayi wagamba ettaka abooluganda bye baliyimiriddemu, era n'ogamba bonna bakkaanya ettaka bagenda liguza omulundi gumu. Muganda wange. Kali ng'amugamba ono ye muganda wange aliwo, era ffe tutunda, naye ng'omuguzi abadde yeraliikiridde kubanga abooluganda balina kubaawo bonna. Wano ettaka lino liriko abooluganda babiri. Muwekiri. Gundi temundeetera obuzibu, anedda. Nkuguza. Ono ayogera ng'ali mukama, alinga ge bakutte mu nkizi. Ah, ettaka tolirina buzibu, gwe omusazuzi kyoba okola, jjukira yagala commission we. Akakiiko. Yamugaba miliyoni 77 7, Weziri. naye nga jjukira kireka batunda ttaano ttaano, kati aba alinako amagoba ga miliyoni 2 buli we batunda. Tewali. Yiika. Kale katugende tugende tulabe kyamaani. Kati kyebakola nga beetegeka bagende wa chairman bamunnyonnyole lumu, kubanga Tetufaayo. mu mateeka agafuga emiruka, omutuuze aba atunda ettaka, chairman aba mu kaseera ako aba alina okussaako omukono. Nze. Katuba tuliyo nga kabulawuzi ajja. Ekikyaki? Oba yagaana kugula ngoye waka. Emmanga mu Kayesala bwamu ennyina omulaba. Okulira oluvuuvuuma eno. Kali ng'amugamba omanye ekiriwo. Kakati nengezaako okwagala okwanguwa. Awulidde ababadde mu kibanja emmanga. Genda bamaliriza. Kuba ebintu by'omukyalo engeri gyabeerayo obusirifu obw'amaanyi, owulira amaloboozi nga gatambula. Birizinga ng'ensiike. Laba. Kuliko omusajja n'omukyala ng'era bali mu mbeera. Balabye abantu abalabika okuba ne bafaanana ssente, akabonero akalaga nti baguzi, ekitegeeza olutalo luno lulabika lw'amaanyi. Waba Kyeyakola kwe kuyita Namuli. Namuli. Ekyatandika butandisi firimu. Mujje. Jangu, balinawo efamire erimu, kwegamba bataliyani namba y'abantu bana, famire emu. Bulungi. Laba ejje ne babayita, lyerino ejje lye balinawo. Muno mwenyinamu. Kali nga bagamba Tuli wano. abaguzi balabika bakomyewo. Tukuuma. Ebintu bye mubadde mulinda, ekintu kireka bali eri beeteesa, ettaka liguliddwa. Kuuma n'amaloboozi ago. Kati N'ensayi. Engeri gye mbalabye nga bali mu kwagala okututunda, byonna bye twagamba okuwagala amafumu n'ogeetegekera, eno ye ssaawa gabe nga gakola. Kyala n'omusajja. Ono ye oyo akulira eggye. Naye kati tuve Ye akulira eggye, taata ye komando oku ntiiko. Okubeera kitole. Tunuulira. Sakimu muwulira. Era tuwanirire ettaka lyaffe. Egenda maaso mulungi, Evelyn. Olwamu tetujja kumalako, muwulira? Zamunyi Muhammad. Okutaasa ettaka lyaffe. Bakoze batya okulabika nti ettaka teribavaako? Kubanga bwe banaaleeta omuzannyo n'okulagaya, ettaka ligenda bagendako mu by'okusaaga. Oba gye balaze oba si gye balaze, Kati ayingiremu. nze mbadde njagala tubatege mu musa akutte emmanga gye tuba tubatemera. Ko. Eh, ate kyetaaga omuntu. Ajagamba kiri mwaŋŋamba. Tunuulira. Tugende. Tugende watya? Kati basooka kugenda wa chairman, kuba tujja kutema omuntu batubuuze lwaki twamutemye. Kati nabo nga bagamba basooke bagende wa chairman. No. Kyokka bano wa chairman be basooseeyo. Muganda wange, nga twagala tunda ku ttaka lyaffe, era kwe kusalawo tujje ewuwo. Bano be bakulu abagenda oddigula. Nga bamwanjulira ensonga, be balenzi ababiri abatunda. Neezo. Bano be baguzi, batunula essente. Abaguzi n'abatunda. Era olaba oli kwe gafiga ya bugagga bwereere. Kugamba tubiyise mu mateeka. Kati baagadde chairman. Eh, Lungi. Jjukira buli 10 eba ya chairman, buli 100 kiba kya chairman. Ekitegeeza omuze gw'endobolo gwava dda, siguli mu makanisa wokka n'ebisinzizo ebirala. Awo chairman yasanyukamu. Nze ki? Eyingidde. Wabeerawo 10, buli 100 kubaako 10 lye, buli 1000 aba alinako 1,000, buli 500 aba alinako olwasa, buli kakadde aba alinako 10. Kati n'olwekyo bwe muba mutunda ettaka, Kati ng'abagamba ekintu kino sikirinaamu buzibu. Ewo. Era ettaka mba musazeewo litunda Mwababiri. ng'ab'ekika, kuba ettaka lye mutunda lya famire, naye ate ndabawo abantu babiri, famire eriwo endala. Chairman wa mazima nnyo, yeffe bakulu bwe tuba tusazeewo, ate kiki ekiba kitulwisa, chairman? Ettaka. Ettaka eryo nzijukira bulungi ebiwandiiko ebiri kwe ofiisi y'ekyalo. Balina okubaawo. Bannammwe mubaleete, nze okubanga ntunda ettaka sirina mu buzibu. Owulidde mugaga, weetegese osasula, naye bano si be bokka abalina okubeerawo ettaka nga litundibwa. Muba ogamba nti ettaka nze nagukulembera, naye nekitegeeza nti kati lifuuse lyamu ababi. Laba. Kati bwe tuba twagabana, twagabana ki? Buli omu yafuna omutemwa. Mwagabana. Bana, buli omu bamugabira. Ngeri ye famire. Anti ettaka lye mutunda liri wamu. Anti ka Singa mubadde mutunda, ate oli agamba yakulaga w'oyisiza, naye teyakuwa buwandiike kulaga nti osobola n'otunda. Wulira nnyo amagezi agali wano, abazadde kye bakola. Okimanyi. Bw'amanya nti abaana babawa, abawa obunene bw'aba bawadde mu buntu, Nze na naye takuwa kiwandiiko kiraga bw'oliba otuuse otunda, olitunda. Tutunda fe, tutunda. Oli Tunda wa mulala. Olabye enkaayana, bano tebaagala tubba bano. Bulungi. Chairman mulamu, ate balonda chairman ataganywa, atageeyo ki, atageekubya. Kati oyo si mwangu. Nga nvumya. Ekintu temugira nammwe kutwonoonera. Eh? Z'obubi. Mwagala enkya nkomewo wano baleme kugira ekintu kino, mugende muleete bannammwe. Chairman. Chairman naawe leka banno bagire batunde ettaka. Lwaki olemeza abantu mu bwavu? Ah, sirika ggwe. Wano mwatunda ettaka lya mwanje nga tenaakani byakinkutubba. Kyekyo. Aye, naye ate nze nyina kyenengera. Chairman n'abagirayo history, tebamulonda namulonda, yalaba luli ayimiridde ku lunyiriri lwa opposition. Kaakati engeri gye kiri nti mwenna temuli batuufu, ono si wa opposition ate gwe wagundi, sijja kuteekako mukono. Chairman kati ogaana otusayiningira kulwokuba tetwakulonda, oba chairman olina obukuku bw'obulala? Temwanonda nakunonda, ate nebyemukola tebiri mu mateeka. Omuwulidde? Ekitegeeza tayagalagira ba tetwamulonda. Chairman alina obukuku bwe. Naye nze Oba mwanonda oba temwanonda, ŋŋendera ku mateeka ga kyalo. Waliwo amateeka, polisi. Lino loliko lyamwe. Liri ettunda liryo. Olabe batunda liryo, olabe batunda liryo. Liri ku kyalo kyange. Laba ekigudde wano. Nze nfuga. Okimanyi tukuyambye buyambi okujja wano okuleeta abantu okutegeezaako. Kati mwebale kunyamba, kati mbaganye temugenda. Chairman abaganye otunda ettaka. Esera wano. Chairman, Muli tujja litunda ama muje tugende tumugu. Gye muli. Jangu mwe muligula nga bali tebaliwo, muba muguze empewo. Ffe kitaawo abo abaana mbamanyi. Laba omuguzi. Chairman ote olabye gwe si gw'otunda, alaba eriyo lidibye toyaga tebaligula, eriyo tebalidigula. Nze situnda era nera mmwe temujja litunda okusinziira ku ndagaano za kitammwe. Ttaka ly'abaana mwe muveewo, abazzukulu balirisanga. Muli babbi, buli bayaye, mutunde ettaka mugende ano muboneebone. Baana bangi mutunze amataka, mudda ku kyalo muvuga bodaboda, bakubye obutayimbwa, mutuleetera bizibu. Temujja litunda gasiya.